Alipoota y'ekibiina ekitaba Bannamatteeka ey'ekitundu ky'omwaka ekisooka essira eritadde ku by'okutyoboola eddembe ly'obuntu, obutonde bw'ensi, eby'enfuga n'ebirala. Okutongoza alipoota eno kwetabiddwako abakulu b'ebitebe by'amawanga era ng'ebikolwa eby'okutulugunya abantu tebibuusiddwa maaso, naddala ebyo ebyatuuka ku muwandiisi w'ebitabo Kakwenza Lukira Basajja. Nga twagala nti abantu babasibe mu nteekateeka y'amateeka, balabe nti abantu abo balina access to abalamuzi to pleaders, bafune ba pleader baabwe, bafune access to their families. Bannamatteeka era bennyamivu okulaba nga abantu abatulugunyizibwa ate bakyatwalibwa mu kkooti ekitali kituufu. Twagala nti DPP alekerawo okuwisawo egy'emisango nga tatunudde mu bintu bya tocha, nga ta making it sure nti kkooti eyiseemu mu misango egyo egya tocha. Bano era balabudde ssaabawaabi wa gavumenti okukomya okuggula emisango ku bantu nga yeesigamye ku tteeka ery'okukozesa obubi omutimbagano, naddala akawaayiro nnamba 24 n'25. Bategeezezza nga gavumenti kino bw'ekikozesa okussa envumbo ku bantu abawakanya byekola. Lino etteeka Uganda Law Society mu 2019 yalitwala mu kkooti nga tuli wakanya nti waliwo provisions mu tteeka eryo ezitagoberera constitution, ate tuluddewo nga tusaba constitutional court emisango gino giyitewo. Mu ebyo bye basemba mu alipoota yaabwe mulimu abakulira ebitongole ebikuuma ddembe okukangavvula be bakulembera abasangibwa nga bavvoola eddembe ly'obuntu. I know there is a fire ongoing, but it has not come to my desk. Akulira eby'amateeka mu magye, Brigedia Godard Busingye, naye aliko byemulugunyiza ku bannamateeka. You are dealing with a matter, you find a colleague, advocate, is behind a fraudulent deal. I've also chased some advocates in my office who come that they are claiming benefits of soldiers who died in Somalia. Bibasemba ebiri mu alipoota eno bisindikiddwa eri abavunaanyizibwa ku nsonga ez'enjawulo mu gavumenti okulaba oba banaabisangamu omulaka babisse mu nkola.